obulamu bubula amagezi gesiba okutuusa nga nfunye ekisookuva gyali omulokozi Yesu gwe musana tambula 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 ne Yesu akukulembere omugoberere tolibula mukubo bwabanga kulembere omulokozi Yesu gwe musana tambula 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 ne Yesu akukulembere omugoberere tolibula mukubo bwabanga kulembere omulokozi bafune omusana buyakeje bayita omanye ensi yajula yone kizikiza basikirize mpola walyo kubajuna shofunye bawengako zibasigo zosiga sulanga emmere kumazinga gayita nena kuziyise zemanyoli jirabulire njiri eyogwo omusana omulokozi Yesu gwe musana tambula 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 ne Yesu akukulembere omugoberere tolibula mukubo bwabanga balamusizzaako nnyo mwabampuliriza gwe omuwala n'omulenzi abali awo nga bali mu kusimu yammwe gwe maama ne taata abakutte essimu yammwe nga mwagala okuwuliza obubaka bwa CAP meeting mbalamusizzaako mwenna gy'oli oba oli mu US oba oli mu Japani oba oli mu Saudi Arabia oba oli mu yonna gy'oli Mukama abawo omukisa. Njagala tusabe nga tunaba kutandika kyakuyiga kyaffe. Mukama Katonda kitaffe omwagalwa tukwebaza kubanga oli wamu naffe. Tukwebaza ebyokuyiga byoteekedde kampulitingi eno. Kino ky'ekyokuyiga ekyokutaano tukusaba ojje obeere omu naffe okuwa omwoyo omutukuvu atuyigirize tusobole okutambulira mu kkubo lyo wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga kyaffe ekyaleero kiriko omutwe ogamba nti tumbiira ng'empungu. Tumbiira nga empungu. Ate olunyiri lwaffe mulumanyi bulungi luli mu Isaaya essula 40 olunyiri lwa 31 nti abo abalirira Mukama balitumbiira mu maanyi gaabwe ng'empungu. Balidduka ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Twagambye nti empungu etuyigiriza bingi kubanga Yesu gyeyageraageranyako abalindirira Mukama tibalitumbiira ng'empungu. Olwali twagala okwogera ku kigambo ekiyitibwa kutumbiira. Okutumbiira kwe kwambuka waggulu ennyo. Twalabye nti empungu okusobola okukola kino erina ebiwawaatiro eby'enjawulo. Erina bye bayita soaring feathers. Ebyo ebisobola okugiddusa netuukira ddala waggulu eri. Ebyo bye twagala twogereko olwaleero nti empungu edduka netuuka mu bbanga nga tezirise. Gw'oyinza okutumbiira osobola okutumbiira ng'empungu. Kino kye twagala okugoberera nga twagala okulaba kiki ekitegeeza. Ekisooka, empungu edduka yokka. Wali ozirabyeko nga ziri mu kirindi nti ziri 10. Empungu edduka yokka. Tedduka naki na bunyonyi butono. Empungu tedduka na bunyonyi buki. Tedduka na bunyonyi butono. Eagles fly alone.
at a high altitude etumbira naye ng'etambula etya sina bunyonyi butono. They do not fly with sparrows. Empungu tedduka na mayiba. They don't fly with kamukukulu. Tezidduka na bunyonyi buno obutinitini. Empungu edduka n'ennyonyi ennene. Empungu zitambula zokka, tezibuuka na bunyonyi butono obuyinza okuziziiza ne buziza emabega. Stay away from narrow-minded people, those that bring down the eagles to fly without them. The eagles keep good company with eagles. Simanyi nti kiro kifuna. Kiki kyojjamu. Totambula n'abantu bandowooza ntono abatakwatagana na mulamwa gw'olina, abatalina vision gy'olina. Tambula n'abantu abo banoonya ekyo kyonoonya, abo abatambula nga Yesu bw'akugamba. Tukisangawa? Tukisanga mu Zabuli essuula 1 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Njagala tubikuleyo mu Zabuli essuula 1. Zabuli eyo nnungi nnyo kubanga etulaga ekkubo, etulaga okutambulira. Zabuli eyo etulaga ekyokukola era etuyigiriza ebintu bingi. Agamba nti mu lunyiriri olusooka nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi, newankubadde okuyimirira mu kkubo ly'abo abalina ebibi, newankubadde okutuula ku ntebe y'abo abanyuma. Naye amateeka ga Mukama ge gamusanyusa, era mu mateeka ge mwalowooleza emisana n'ekiro. Njagala olowooze ku nnyiriri ezo ebbiri. Ennyiriri ezo ebbiri zirina amakulu mangi. Alina omukisa, alina omukisa. Ani atatambulira mu kuteesa kw'ababi? Omuntu bw'abanga atambula ng'oyagala okumanya empisa ze, oyinza okumubuuza ekibuuzo kino: ani mukwano gwo? Mbuulira mukwano gwo nange nkubuulira empisa zo. Otambula n'ani? Omuntu gw'otambula naye omanyi nti ayinza okuzza emabega, omanyi nti ayinza okukukyusa n'akufaananya nga kyayagala ofaanane. Alina omukisa oyo atatambulira. Laba steps ezo: tatambulira, tayimirira, tatuula. Ekitegeeza nti osooka kutambula casual n'olowooza nti gy'olaga nnungi, naye oluvannyuma ogenda okwegerereza ng'ate otudde, ate oyimiridde, ogenda okulaba ng'otudde olw'ensonga zikkalidde. Mu Luzungu kyogera bulungi: do not walk in the counsel of the ungodly. Okuteesa kw'ababi. Do not walk in their counsel. Do not stand in the path of sinners. Toyimirira mu kkubo ly'abalina ebibi. Do not sit in the seat of the scornful. Totuula ku ntebe gy'abo abanyuma. Ekyokuyiga kikulu. Association is important. Okulondawo mikwano gyo, basooka kuteesa ne bayimirira ate ne batuula. Do not do so. Agambye nti abo batya Mukama. They delight in the law of the Lord. They meditate upon it day and night. Mukulindirira Mukama mulimu emitendera. Mukuddirira mulimu emitendera. Okuddirira kiki? Kwe kudda emabega. Nova ku mulamwa, nova ku mission, nova ku vision. Jokera tugambye nti empungu erina okwekaliriza. Kakati bwe bange yeekaliriza ekyokulya, egendo kino nayo nebaako n'abagisika mu kkubo. Do not accept people to take away from your vision, take you away from your path. Alina omukisa oyo atatambulira mu kuteesa kw'ababi. Okutambulira mu kuteesa kw'ababi, kino kyekisooka mu mitendera gy'okubula. Backsliding, okwetaba mu kuteesa kw'ababi, ogula endowooza yaabwe, kubanga endowooza yaabwe kuyingira. Jjukira ekyokuyiga kye twayizeeko jjo nti weegendereza ebiyingira mu mutima gwo. Olina okwegendereza ebyo ebiyingira mu mutima gwo ate n'ebiyingira mu maaso go. Bw'obeera mu biduuladuula, ebyo ne biyingira mu mutima gwo, ebyo bikujja ku Yesu. Abantu batatya Katonda tebayinza kukuwa maanyi kutya Mukama. Amaanyi go bagajjawo ne bakuzza gye balaga, kubanga ebiduula byabwe
ebyo bye bikusika. Bakolise ekyokubiri essuula mu ya 6 olunyiriri lwa 14. Obutuukirivu tebulina nkolagana na butali butuukirivu. Obutuukirivu tebulina nkolagana na butali butuukirivu. Righteousness has no relationship with unrighteousness. Okulowooza kw'omubiri kwa bulabe eri okulowooza kw'omwoyo. Baluumi essuula 8 olunyiriri lw'omusanvu. Okulowooza kw'omubiri tekulowooza tekulina kyekuyinza kugasa muntu kubanga kumutwala mu kubula. Okulowooza kw'omubiri kwa bulabe eri Katonda. Lwaki? Kubanga tekufugibwa mateeka ga Katonda, kubanga n'okuyinza tekuyinza. Pawulo kyeyava akaaba mu Baluumi essuula 7 n'akaaba n'agamba nti ani alindokola? Ani alindokola mu kino? Ng'alaba tekisoboka. Omubi afugibwa amateeka ga Setaani so si ga Katonda. Yokaana essuula 8 olunyiriri lwa 4 agamba nti mmwe muli ba taata wammwe Setaani, mmwe muli ba kitammwe Setaani, era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe oyo okuva ku lubereberye. Ye musi era teyanywerera ku mazima kubanga amazima tegaali mu ye. Nkubuuza, gwe ani gw'onywererako? Onywerera ku Setaani, onywerera ku Katonda? Bassebo ne bannyabo, bw'oba osazeewo okulindirira Kristo, kutu kikukakatako okwesala ku ndowooza z'ensi, kikukatako okwetaasa. Tetwesala ku nsi kuba tuli mu nsi era tuteekwa okuleeta ensi eri Yesu. Naye endowooza z'ensi, entambula y'ensi, byonna bifugibwa amateeka ga Setaani so si aga Katonda. Tewali agenda kukuwa kibi, tewali agenda kuwangula kibi bw'abanga atambulira mu kuteesa kw'ababi, kubanga amateeka agafuga endowooza zaabwe gaawukana n'amateeka agafuga obwakabaka bwa Katonda. Setaani alina amateeka agafuga obwakabaka bwe. Gwe olina okulondawo abatambulira mu bwakabaka bwa Katonda. Yes, oli mu nsi. We are in the world but not of the world. Oteekwa okutumbiira. Kyekyokuyiga kye tuliko. Tumbiira nga ki? Tumbiira ng'empungu. Bino bireke wano wansi. Otumbiira otya? Kwata ekigambo kya Katonda ekyawukana n'ebintu eby'ensi, olyoke ositulibwe ogende mu bbanga, kubanga ekigambo kya Katonda bw'okisoma n'osaba kikuyingiza mu throne room, kikuyingiza mu namulondo ya Katonda, n'obeera ng'oyogera ne Katonda. Eby'ensi ne Setaani oba obalese wano. Tumbiira gwe muvubuka, tumbiira gwe maama, tumbiira gwe taata, tumbiira gwe omwana, tumbiira ove ku nsi oyawukane n'ensi. Bw'oba ng'oli mu nsi toli wansi, naye bw'onootumbiira Yesu ajja kukwawula ku nsi. Soma Yokaana essuula 17 olunyiriri lwa 11 okutuusa ku 17. Nti bali mu nsi naye si ba nsi, mbawadde ekigambo kyo era ensi yabakyawa. Kubanga si ba nsi nga nze bwe siri wansi. Sisaba gwe kubajja mu nsi naye obaawukanye mu bubi. Si ba nsi nga nze bwe siri wansi. Obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima, awe wali omulamwa. Obatukuze mu mazima kubanga ekigambo kyo ge mazima. Bwe tubanga twagala okutukuzibwa Yesu Kristo, tuteekwa okukwata ekigambo kye kino ne kijjula mu mitima gyaffe. Bwe tutyo bwe tusobola okuwangula ensi ne tutambulira mu nsi. Obatukuze mu mazima kubanga ekigambo kyo ge mazima. Abalindirira Mukama batumbiira okuva ku nsi, newankubadde nga bali mu nsi naye si ba nsi. Yesu asaba nti Mukama abakuume mu bubi, naye kino tekiyinzika kubeerawo nga tutambulira nga ensi bw'etambula. Tuteekwa okutambula ne twawukana ku nsi ne tutumbiira eri mu bire ne Katonda. Pawulo agamba nti kuteesa kwaffe, emboozi yaffe eri mu ggulu
era agamba nti ffe tuli ba ambassadors wantuliwo nga ba ambassadors temwagalanga nsi John ekisooka olunyira sura 2 olunyira 15 temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi omuntu yenna bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye kubeera mwani kubeera ku nsi endowooza y'ensi yagifunza endowooza y'ensi yefuga obulamu bwe kubanga buli ekiri mu nsi okwegomba kw'omubiri okwegomba kw'amaaso jjukira amaaso ge twayogeddeko okwegomba kw'omubiri okwegomba kw'amaaso n'okwegulumiza kw'obulamu okutaliimu tebiva eri kitaffe biva eri ensi kale kyenkubuuza gwampuliriza weegomba ensi otambulira mu nsi okwegomba kw'omubiri kusanyusa mubiri okwegomba kw'omubiri kusika omuntu okusanyusa omubiri newankubadde nga kikontana n'amateeka ga Katonda oba omubiri gwagala n'agwa byegwagala okugeza omusawo okunywa sigala ate nga amanyi nti sigala mubi naye n'agenda nanywa kubanga omubiri gumusaba sigala nanywa sigala amanyi omwenge mubi omubiri gumuwa sigala gumuwa okulookalooka n'agenda nanywa omwenge naye bambi ng'amanyi nti omwenge mubi omuntu amanyi nti omunnyo omungi gwonona obulamu bwe naye n'agenda agumamirirako n'agulya kubanga awulira nga guwooma mu kamwa kyeba bagamba nti okufa kwaffe kuli ku sowaani kubanga akamwa kye kasaba kye tukawa omusajja omufumbo n'agenda okunoonya emmeme ekyeyagala n'aleka awaka oyo gwe yawasa Mukama agamba tuyagala nsi tutambulira mu nsi Paulo kyava agamba nti mu Philippians esura 3 olunyiri lwa 2 tiffe waffe mu ggulu eyo gye tuva nga ba ambassadors aba Yesu abakiise mu nsi eno kale toyinza kuleka biri kitaawo byakuwa gwe nojja okiika ate ne weetaba mu local people nedda tumbira okuva ku nsi olyoka osobole okusika ensi okudda eri Yesu agamba nti when I'm lifted up bwe ndimusibwa ndisika bonna okubaleeta eri Yesu okutumbira mu kuteesa kw'ababi kiringa okutambulira mu kuteesa kw'ababi kiringa empungu okubuuka ne kamukukulu sikirabangayo empungu netandika okutambulira ne kamunyi empungu netandika okutambulira nabuno obunyonyonyi nedda empungu tesobola n'olwekyo gw'oli mpungu tambula ng'empungu bwetambula Yokaana azzaako okwegomba kw'amaaso n'okwegomba kw'amaaso kwekwo okutunuulira ebibi ensi byetuwa okwegomba amasanyu okwegomba pleasure mental pleasure through the sight okwegomba okuva mu birowoozo nga biyita mu kulaba n'amaaso Matayo essuula 5 gye twasomye jjo etulagira bulungi oba eriiso liri kwesitaza ligira eki lijjeemu likwesitaza lijjeemu naye obanga kisoboka tambulira mu Yesu kubanga Yesu yasobola okumazaako bw'obanga otambudde ne Yesu otambulira waggulu naye obanga otambudde n'abaana abatambulira mu kuteesa kw'ababi ojja kubanga tosobola kumalako jjukira omulamwa gwaffe tugamba nti tumbiira era tuli ku kyawandiikibwa ekiri mu Yokaana essuula 1 olunyiri Yokaana essuula 2 1 John baruwa ya Yokaana essuula 2 olunyiri 15 kigamba nti teweegombanga kigamba nti kubanga temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi omuntu yenna bw'ayagalanga ensi okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye n'agenda mu 16 n'agamba nti kubanga ebiri mu nsi bimeka bisatu okwegomba kw'omubiri okwegomba kw'amaaso n'okwegulumiza okw'obulamu twogedde okwegulumiza okwegomba kw'omubiri naye twagala tugende ku kiddako okwo kwe tuyita okwegulumiza okwegomba kw'amaaso okwegomba kw'amaaso twalabye nga twogera ku Matayo essuula 5 olunyiri lwa 29 nti Yesu agamba nti erinso lyo oba likutawaanya ligira eki lijjeemu oleme okubula naye bw'obanga omanyi nti ojja dikontrolinga lirekeemu
kyategeeza ki ntigezaako okuziyiza ebyo ebigenda mu liiso lyo ate nga lijja okwonna obulamu bwo. Ebyo ebikolwa ebyokwegomba kw'amaaso bya buziba bijja. Bangi abatandyegasse oba abatandyeetabe mu bwenzi olw'ebikolwa byabwo nga babikyawa, naye ate nga baagala nnyo okulaba okutunuulira ebifaananyi eby'obukaba, okusoma ebitabo eby'obuseegu, okutunuulira sinema ez'obugwenyufu. N'olwekyo yava agamba nti mu Ngero essuula 4:23 tikuuma ebiyingira mu mutima gwo. Ekyo twakyogeddeko jjo. Kuuma ebiyingira mu mutima gwo olyoke osobole okwewala okwegomba kw'omubiri. Ekiddako kye yayogerako Yokaana nti okwegulumiza kw'obulamu, the pride of life, okunyweza olugero olwo oba ekigendererwa kyagezaako okutuwa nti nno ebintu eby'obulamu buno biggwaawo. Oyinza okubifuna ne bikufuula ow'amalala naye biggwaawo. Yakobo akuyita okwekulumbaza mu Yakobo essuula 4:16. Pawulo kyava agamba mu Bafilipi essuula 2:15 nti tubeeremu okulowooza kuli okwali mu Kristo Yesu, okwetoowaza. Mubengamu okulowooza kuli era okwali mu ye, yejjako ekitiibwa bwe yatwala engeri z'omuddu n'abeera mu kifaananyi ky'abantu. Oyinza okukulaba nga munnaaguza emmotoka empya n'oga nti nange nja kugula mpya ate esinga eyiye. Kwegomba kwaki? Okwegulumiza. Okuba kwegulumiza nti kamusukulume. Okwegulumiza kwonoona obulamu. Kwekulumbaza, okwelowoozaako, okwewanika ku ddaala eritali liryo, okwegomba ebitiibwa ate n'obyewa. Tujjukira bulungi omukulembeze omu nti nze ani yeeyita amanya mangi. Saagala kumwogerako naye mumutegedde. Yeeyita amanya amangi, yeeyita omukulu w'obulamu, neyeeyita field marshal, neyeeyita ebigenda bwe bityo, naye ng'ate ddala kyeyeeyita ekyo si kyali. Kamukuukulu tasobola kudduka nampungu. Era oluvannyuma empungu emuleka. N'olwekyo buukira waggulu, weekuume okusobola okubanga ebyensi tebikusika. Do not stand in the path of sinners. Bw'atyo bwe yayogedde mu Zabbuli essuula 1. Do not stand in the path of sinners. Nti alina omukisa oyo atatambulira mu kutesa kw'ababi. Totambulira mu kutesa kw'ababi, ate toyimirira mu path eya sinners. Toyimirira mu kutesa kwabwe, totuula mu kutesa kwabwe. Zabbuli essuula 1 olunyiri olwasoose n'olwokubiri bwe byatugambye. Do not walk, do not stand and do not sit. Toyimirira mu kkubo ly'abalina ebibi. Do not defend sin. Tubadde twogera ku kutambula. Ebiba mu kutambula biba kuyimirira. Do not defend sin. Okuyimirira n'oyimirirawo n'okidefendinga olwoba osazeewo. Ababi bakuwangudde. Mu Amosi essuula 3 olunyiri olwokusatu agamba nti ababiri bayinza okutambula bombi okujjako nga batabaganye. Toyinza kutambula na muntu okujjako ng'endowooza zammwe zikwatagana. Yesu agamba nti muli munnyo gwa nsi. Omunnyo gukuuma ekintu okuvunda. Ensi si yetukuuma. Ensi ffe tugikuuma kubanga tuli munnyo gwaki? Gwa nsi. We are preservative. Omunnyo gwe gukuuma ensi. Bw'otambula ng'ensi bw'etambula ekukyusa ate yo yeeba ekufuga. Kyova otwala step esembayo nti nno okutuula ku ntebe y'abanyooma nakyo takyagala. Toyimirira, totambula, toyimirira ate totuula. Awo oba owedde. Bw'otuula oba owedde. Okwewala bino buuka ng'empungu, tobuuka ne kamukukulu. Totambulira mu makubo g'ababi, so toyimirira mu makubo ago wadde okugeetabamu. Bw'olemu ekisooka kyangu okutwalibwa eddaala eryokubiri. Bw'olemu eryo eddaala erisooka
eddaala eryokubiri likuwamba mangu oba okkiriza okutambulira mu kuteesa kwabwe ekitegeeza nti n'okuyimirira ojja kuyimirira bw'abanga boogera ku biri bakola ne baga nti lwaki kino gwengoga nti kino kye bakola kituufu oba oyimirirawo ku lwabwe kyabagamba nti toyimirira mu kkubo lyabo abalina ebibi n'olwekyo tojja kugira ki tojja kutuula mu kuteesa kw'ababi bw'olemu ekisooka ekyokubiri kikutwala bw'olemu ekyokubiri ekyokusatu kikutwala abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuuni bw'ati bw'agamba mu Zabbuli terujjulukuka kubanga olusozi olwo lunywevu lwazimbibwa ku lwazi lwekutte ku lwazi bw'otambula n'endowooza z'abantu ab'ensi ofuuka wansi naye bw'otambula nga empungu byonna bye balowooza bibeera wansi wo gw'obeera waggulu Yesu gy'abeera ebyensi tebiyinza kukusika ekisembayo tumbira waggulu ng'empungu totambulira mu kuteesa kwabwe toyimirira mu kuteesa kwabwe ate tutuula mu kuteesa kwabwe katumalirize nga tugenda mu kitabo ky'Abakolosayi ekitabo eky'Abakolosayi essuula yaffe tujja kukwata eyokusatu Abakolosayi essuula eyokusatu ejja kutulaga kye twetaaga twagisomyeko katwongere okugikaatiriza obanga mwazuukira wamu ne Kristo munoonye ebiri waggulu eyo si empungu tumbira waggulu kubanga ebya Kristo biri waggulu tebiri ku nsi eno mmwe mwaziikibwamu ne Kristo bw'osanga omusajja yaziikibbwa jjo ng'atambula n'omusanga ng'atambulira ddala ku kkubo ndowooza odduka kubanga omusajja ono yafudde n'aziikibwa ate omulaba atambula naffe bwe tutyo oba twaziikibwa ne Kristo tuteekwa okubeera ne Kristo tetutambula n'abo batambulira mu bibi ababitambuliramu kubanga twaziikibwa ne Kristo tuteekwa okuvaayo nga tunoonya ebintu bya Kristo kyava agamba nti twazuukirira wamu naye ne twamuka wamu naye ne tukomawo nga abambassadors nga tuli bambassadors nga tugenda okuleeta obubaka bwe eri abo kyava ayongerako n'agamba nti Kristo gyali eyo gyatudde waggulu Kristo gyali gye tuteekwa okubeera olunyo lwokubiri mulowoozenga ebiri waggulu so si ebiri ku nsi empungu buli kiseera ebeerowooza biki ebeerowooza ebyo ebiri waggulu era bwetuuka netwalako okulya ngedduka ngeddayo waggulu kubanga yakolebwa mu bbanga yakolebwa nga ya mu bbanga naawe bw'obanga wafiira wamu ne Kristo obeera wamu ne Kristo okulowoozako entambulayo byonna biteekwa okukwatagana ne Kristo kubanga Kristo tali wano ali mu ggulu wano aliwo mu mwoyo era ng'atuyigiriza okutambula nga ye bw'atambula tusobole okunywerera ku ye tambulira mu Kristo kale olunya olwokusatu kubanga mwafa n'obulamu bwammwe bwakwekebwa wamu ne Kristo mu Katonda obulamu bwakwekebwa ne Katonda bwafiira wamu ne Kristo wazuukira ne Kristo n'ogenda naye oba kiki ekyaddako bw'ava mu mazzi n'otambula n'oddayo nedda tekiteekwa kuba bwe kityo bw'ova mu mazzi obanga onoonya ebyo ebiri eyo Yesu gy'ali kubanga ofiiridde mu kufa kwa Kristo you have gone into the water grave ogenze mu ntaana eyo n'oziikibwa n'ovaamu ng'olinga Kristo olunya olwokuna Kristo obulamu bwaffe bw'alirabisibwa era nammwe ne mulyoka mulabisibwa wamu n'ekitiibwa kye Kristo bw'alirabisibwa kuba Kristo bwe bulamu bwo agamba nti Pawulo agamba nti mbakaabirira Yesu azimbibwe mu mmwe Yesu ateekwa okuba nga bwe bulamu bwaffe kyava agamba nti mu Yokaana essuula 15 olunya olusooka okutuuka gwokuna n'agamba nti mubeere mu nze nammwe mu mmwe kubanga bwe mbanga temuli mu nze temuliko kye muyinza kukola naye ate bwe muba mu nze byonna bisoboka Pawulo kyava agamba nti mu Yesu byonna bisobola I can do everything
in Christ Jesus. Kristo obulamu bwaffe bwalirabisibwa era nammwe mulyoke mulabisibwe wamu mu kitiibwa kye. Oli ludda wa? Obulamu bwo buli ludda wa? Otambula n'ensinga bwetambula oba wakyusaako oba obuuka ng'empungu n'obeera waggulu eri n'otunuulira ensi bwefaanana n'ojja osobole okuyamba ensi okugijja gyeri ogitwale gy'oli. Kale mufiise ebitundu byammwe ebiri ku nsi obugwagwa, okwegomba okw'ensonyi, omululu omubi n'okuyaayaana kwe kusinza ebifaananyi. Okiraba ekyo? Ofiisa ebitundu byaffe, ofiisa ebitundu byo eby'oku nsi n'obifiisa ne bibanga ebitaliiwo. Obwenzi n'obufiisa, obugwagwa n'obufiisa, okwegomba tekuliimu. Olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira. Ng'oli mwana awulira, oli mwana awulira bagamba nti buuka ng'empungu. Abo abalinira Mukama babeera ng'empungu. Empungu ebukira waggulu, bagenda kutambula ne batakoowa, bagenda kudduka ate bagenda kuziika. Bw'ati wagamba beera ng'empungu, beera ng'empungu. Kale olugero lw'omukaaga, olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abo abatawulira. Era nammwe ebyo bwe mwatambuliranga bwe mwali abalamu mu byo. Naye kaakano olugero lw'omwenda, naye kaakano era nammwe mugjeewo byonna obusungu, ekiruyi, ettima ebitwabyogeddeko. Kikyategeeza mu Bakolosaayi? Ategeeza nti oteekwa okubuuka ng'empungu, oteekwa okuva mu nsi, oteekwa okubeera mu nsi ng'ate toli wansi. Eyo Bakolosaayi bw'agamba obulamu bwo mu Kristo buli mu ye, ate Yesu ali waggulu. Kale n'omulindirizi wa Kristo bw'atyo abeera waggulu. Yesu bw'alirabisibwa n'oyo alirabisibwa naye wamu naye. Beera mu Kristo, tambulira mu Kristo, obulamu bwo bubeere Kristo, olyoke obulire Kristo. Naye toyinza kubanga otambulira mu kuteesa kw'ababi ate n'ojja okubuulira ekigambo kya Katonda. Bw'okikola baga nti oyo si gwe nalabye ejjo wali mu bbaala, oyo si gwe nalabye ejjo ng'atambula bw'ati. Nedda, oteekwa okuba ng'ojawukanye n'ensi. Kamukukulu tatambula na mpungu. Bw'obeera ng'otambula ne kamukukulu ofuuka kamukukulu, ofuuka. N'olwekyo totambula ne kamukukulu kubanga ojja kubeera nga kamukukulu. Mukama bw'atyo bw'atugamba, kyava agamba nti omuntu bw'abeera mu Kristo abeera ekitonde kipya. Kipya kitya? Kubanga oba ofuuse nga Yesu. Kubanga bw'otunulira Yesu ofuuka nga Yesu bw'afaanana. Kyava agamba mu Bagalatiya, musomeeyo essula 2 olunyiriri lwa 2. Bagalatiya essula 2 olunyiriri lwa 2. Bagalatiya 2:2 agamba bw'ati, kubanga Bagalatiya essula 2 olunyiriri Bagalatiya essula 2 olunyiriri olw'19. Kale bwe mutyo temukyali bannaggwanga n'abayise, naye muli ba kika kimu n'abatukuvu era ba nnyumba ya Katonda. Toli ba nnyumba eno ey'omu nsi, oli ba mu nnyumba ya Katonda. Kyabagamba nti omitima gyammwe tegyeraliikiriranga, mukkiriza Katonda nammwe munange muzikirize. Mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi. Kikyategeeza nti nno toli wa muno, amaka ago gateekebwateekebwa mu ggulu kubanga oli wa mu ggulu. Naye ate n'omala neweza emabega. Ababbi bwe baba bateesa n'ogenda mu nteesaganya zaabwe, ekyo kyakugamba nti totambulira mu kuteesa kw'ababi era toyimirira mu kuteesa kwabwe, ate totuula ku ntebe zaabo abanyooma. Wabula kyategeeza nti nyweza ekyo kye wayitibwa, nyweza ekyo kye yayitibwa. Ebirowoozo bibeere mu ggulu, otambulire mu ggulu, olowooze eggulu n'ekigambo kya Katonda. Bw'obanga okyogera kisobole okuyamba abo abakwetoolodde. Enjogera y'ekyuka, enjogerayo ekyuka, endowooza y'ekyuka, byonna bikyuka kubanga wayitibwa n'onywezebwa mu kkubo lya Katonda. Twogedde ku biki? Twogedde ku biki? Tutandikidde ku kigambo ekigamba
nti nno tumbiira. Tutandikidde ku kigambo ekigamba nti tumbiira, ne tugamba nti kamukukulu tatambula na mpungu, empungu zitambulira mu bbanga. Ate ne tugamba nti empungu ziduka emisinde nnyo, kuba zigenda eri waggulu zisobole okutambulira mu bire. Naye ate bwe zaagala ekyokulya ziduka emisinde ne zikomawo, naye ate ne zifuuka za ku nsi. Bw'okubeera mu nsi tekikufuula kya mu nsi. Njagala omubuulizi omu yagamba nti bw'obeera mu galagi, okubeera mu galagi tekifuula mmotoka, tekikufuula mmotoka. Oli mu nsi naye toli waki, toli wa mu nsi. Tobeera mu galagi n'ofuuka emmotoka. Nedda, oteekwa okukuuma ekyo kye wayitibwa. Mukama atuyambe bwe tubanga tuvudde mu camp meeting eno, tutegeere ki Yesu kyayagala tubeere. Ayagala tubeere nga twawukana ku nsi, tuleme okutambula ng'ensi bw'etambula. Tube nga tusobola okukyusa ensi okugijja gyeri, okugirira eri Katonda. Tube nga tuli banywevu. Njagala abo abawayo emitima gyabwe ne bagamba nti mbadde nzize emabega, njagala kuvaayo. Njagala abo abagamba nti nze mbadde sikiwulirangako, njagala okwetaba ku mugendo guno, njagala okubatizibwa. Njagala abo bagamba nti obulamu bwange bubadde buddiridde, njagala kubukyusa. Mwenna njagala mujje wano wowulira kamera eyo, wowulira ku YouTube wano wobiwulirira. Njagala ofukamira awo omukono gw'oguwe Yesu, omugambe nti Yesu kwata omukono gwange. Njagala ntumbiire waggulu eyo mbeere ng'empungu, nveeyo nga ndeeta ekigambo kyo. Tusabire wamu. Mukama Katonda Kitaffe okwagala, twegombye nnyo olw'ekigambo kyo, tweyanziza olw'ekigambo ky'otuwadde. Twegombye nnyo okudduka n'okubuuka ng'empungu. Tukusaba otuwe obulamu obujja, tusobole okutambula ng'empungu waggulu eyo, tusobole okubeera mu nsi nga situli ba mu nsi. Omuvubuka oyo n'omukyalo oyo n'omwami oyo bonna abeewaddeyo gy'oli, abalala baagala kuva mu nsi bave mu kibi ky'ensi, abalala baagala kubatizibwa, abalala baagala kudda bujja, abalala babadde bazze mabega, naye bonna baleeta obulamu bwabwe gy'oli. Ssebo bakwateko basobole okubeera mu nsi naye nga si ba nsi, bazze gy'oli olw'ekisa kyo n'okwagalako. Bwe tunaava wano tusobole okubeera abaddu bo abatambula naawe okumala ebbanga lyonna erya omwaka omulamba, okutuusa mu camp meeting empya. Bwe tuba tulabagenye mu nsi eno, ate gwe oteekeddeteekedde ebifo bingi nga bw'otugambye. Wulira okusaba kwaffe, beera wamu naffe, tuzze bujja, tuzzemu amaanyi ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina.